Bukyenzige zigambibwa okulumba Uganda gavumenti ya kuno ebadde eteseganye ne gavumenti y'eggwanga erya Kenya okugiyamba ku nnyonyi ziyambeko mu kufuuyira ebitundu ebyalumbibwa. Enzige zasooka mu ggwanga lye Yemen gye zaava okugenda e Somalia e Kenya nga kati ziri wano mu Uganda. Olwaleero Minisita omubeezi avunaanyizibwa ku magana Bright Lwamirama ategeeza Paalamenti nga bwe bafunye ennyonyi emu okuva e Kenya era ng'olunaku olw'enkya lwetandika okufuuyira. Lwamirama agamba nti enteseganya zikyagenda mu maaso okufuna ennyonyi endala. Hopefully today, so that we deal with the locusts. Now, the next, and we need to map out areas where they have landed, so that in the morning, before they fly, they are sprayed and killed. Wabula abaka ba Parliament siba mativu, n'engeri ebintu gye bikwatiddwamu, nga bamu baagala gavumenti erage ensaasaanya y'ensimbi obuwumbi 22,000 ezaateekebwawo okulwanyisa enzige zino. The moment the locusts came. Just because they were funds, the 15 billion shillings, deployment was put there and they are busy handling the sprayers. Couldn't the government motivate the locals in Karamoja to train them how to hold those kind of sprays and spray the insects? What they are seeing is technical people from MAIF and other departments. They were there driving from Moroto to Amudat. Me, I'm seeing that's how this money is being used. They just give me some time, members. So they drive to Amudat, they stay there, and then drive back. As we are speaking now, there's uncoordinated movements of people who are now in charge of locusts. Because as like now, locusts are in Kapedo, they are in Kabong, but they are not aware. Choka Minister Lwamirama bana bakakasiza nga gavumenti. Bwesubira okulwanyisa enzige zino mu nnaku 14 okuva kati. So that in 14 days we expect where they have laid eggs to have hoppers and we shall be spraying these hoppers and possibly we will control them effectively. Habat Ziwa, NTV Akaongezi. Tubuama Police Station.